Ochalaba okwanjula n'embaga. Yes. Twawulizaako bannaffe ku bintu byonna betumanyi, obumanyi ntibwongerayo, buli munabanga afunamu. Kubanga n'alya n'oli alya. Ate ogenda kumalayo. Buli omu alina omukisa gwe. Buli omu alina omukisa, muli ekyenjawulo. Abantu bangi nnyo. Yes. Tetusobola bakolako kino. Ate ekyenjawulo nti mu by'emikolo, mu events mu Uganda, tetulaba kutuukako halfway. Tukyali mu kkoota. So banne muyingire mwagala okujja okukola ebintu bino. Ffe tujja bayambako with experience namwe bayingiza mu nsonga eno mbere nga musobola okukola n'abaana okubatenga n'ekirala. Tubirivinga mu hands on. Yes. Hands on amasomero kati musomesa biki. Tusaba aba senior secondaries muleeta abaana mu mwoleso ogwo balabe. Universities muleeta abaana abo balabe. And even other tertiary institutions kubanga omwana abe musomero nga amanyi nti kino osobola kitandikirako n'embanga asobola okubeerawo. Abaana baleme exporting ate mu nsi ndala baboneebone nga nawo n'asobola okubeerawo n'ayiya. Kye kinjagaza salita mazzi mawanvu kubanga naliyo nga abaana bagraduatinga n'endaba ttiimu y'abaana abantu b'ensi b'okozeemu omulimu era Mukama agenda kikubalira toli wa bulijjo. Kubanga naba abaana nti bafuluma oluvannyuma lw'omwaka wa myaka 2 kyonna kyonna kyekiri. Tubafunira emirimu ate business bazigudde nawo nabo. Nawo nibeggulirawo twagala because we are now aiming at omuntu okubeera nga ali self-employed than okunoonya omulimu. So kyolabye wano nti talent zonna tubadde nazo wano mukolo gwa Mukulu Njovu. Ate n'ekirala naye ayongeddeko ettofaali. Ate yatumwebaza. Ate naye agenda kubeerayo mu mikolo. Agenda kubeera one of the biggest sponsors abagenda sponsor Mikolo magazine. N'omwaka oguwedde twakola naye siru wagamba nti ayina yandyagadde naye ajja kwongera ttafaali ku nsi ye. Ensi ye ajagala naffe tumwagala kyova olaba ffenna tuli wano twesowoddeyo. Tubeerawo. Abeere n'omukolo ogw'obuvunaanyizibwa. Nkusaba otumireko abamu ku abo betubeera nabo mu Mikolo magazine. Abantu abakuli ku fingertips abandi ku fingertips aawo bannasinza kwerabira abantu betwatandika nabo mu Mikolo magazine nga naddala abasupporters baffe nga aba Ecofarm Uganda Dr. Idi oli w'amaanyi nnyo tukoze mu mulimu gw'amaanyi Mwami Pontius Namugera Cafe Tenda niwamu ababezezaawo Mikolo magazine. Ate bwe tugenda kwa service providers sinza kwerabira Step Bridals tukoze mu mulimu gw'amaanyi Magi omukyala Magi Nannozi akoze mulimu gw'amaanyi ate kati era ewa finance ya handling ebintu bya ssente zetukwata ku ssente kubanga ffe Mikolo magazine tukkiriza mu buvunaanyizibwa kubanga tukolera wamu. Joyce Sonko bannanga Junico Riediko abo bantu abali ku abasookerwako awo abali ku mwanja bagamba nti buno bw'oyogera ate Victory Travel Center muli banjawulo nnyo Morris Cakes b'amaanyi nnyo naye ate mwendekayo Shaita Mazzi mawanvu ne Delta TV sinza kuza Delta TV mwatuwa obulango omwaka ate mugenda tukuba obulango obulala tugenda bawa tent namba mujje bannange nnyo n'abalamu ne bwe tutambuze omwanya Mukiibi Andrew owa Protect ndakutwala wali ewandegeya Protect Autocare omusajja oyo eyaleese ebyuma ebijjanjaba emmotoka z'abantu zibijjanjaba nno ki ensusu zonna nga zoonoonese omwana ne bwayisaako omusumaali tebivaako oyo mwe Mukiibi Andrew wa Protect Autocare ali awo opposite ne somero bayita Makere College oyo ne tubadde naye ku mwanjo nnyo Njovu Estates bano bo bakumwanjo nnyo magazine yafuluma batuwamu pages 2 naguno omwaka tugenda kutambula nabo yensonga lwaki tuli wano olwaleero toyanza nnyo sebo katukuleke kubanga bwe tutandika emboozi naawe tejja kuggwa naye Mikolo Expo 2025 nakuza omwezi 9 10 nga tuggalawo essimu yo mwene tubalinze namba za simba naye kwemukuba nyangu nnyo 070 mukaaga 20 292 077 mukaaga 2 292 so lukaaga 2 292 ze namba ezo ezikola kodi okyusa kodi 0701 okumanya information 0701 620292 0776 620292 oba okujja ku office wano Bulange Mengo tuli ku kizimbe kya JB Plaza awo wenyine nga wakamalako obaita ku Nfudu zimbe kiwamba kiriko n'ekisaawe ky'omupiira wali office za Mikolo magazine jangu walabe bigenda mu maaso kankuleke mwana gwe baayi kati ongera okunyumirwa omukolo tovaawo kandi bw'obeera mu mikolo gy'abagagga olaba bingi ekisiki ky'omuliro kizeeyo olina kuba flexible not rigid naye ngenza okulaba bw'obeera rigid byonna obitta n'ekirabo makula okyalinze kanyumirako munnaisi kalinda naye nnyumiddwa nga bw'onyumiddwa bayibuli oli ateekemu ennyonyoogezi bayibuli erina ebigambo byeyogera ti abantu babeera ababiri bafaanagana kati Gloria ndaba afaanagana ne Cornelius
Cornelius wele kakunda wele zantize yakanyosi jaga atenga nange kontoli ayabanga bebande sanyo kuba kweli manya ne kona sanyo kama byoli wano kimuli akayira kukadda namanya yobukwano bamwe ne kone kwekana kana yebe komaawo bitya mali nyabo wewa kiso ebigambo ebyo ebyo mwana mulenzi ono nagamba abadde akutuka buyisi obutadda mu kisasa kati ate akutuka butimba butadda mu lusu muno ataddemu ebisago ejjajjaabu ne feeza n'alimansi mwana ono saaba yiiya omumanyi yakubuka mu bya community psychology bingi byalowoozezaako naye n'agamba nti byonna bisabise mu kigambo kya nyukuta nnya LOVE love. God bless you. Oyo lissabu lya Buganda nenno awabeera essabu lya Buganda ne muzzukulu wa Muyingo Esama Mawokota maama Silivia Najinda omukolo ogwo tagutumirwa mwana era ono yekka yawandagadde ku lyabeene oba buli omu alina kyakutte kuliko empologoma ya Buganda oyo maama Silivia Najinda ate era okwagala okukakasa ti ekyamazima omukulu bwe yagenda Emmengo yalekayo ekiwandiiko kino bwe twatuuseeyo abantu babadde babiriya ab'ekitiibwa ow'ekitiibwa Charles Pierre Mayiga ate n'ow'ekitiibwa Robert Waggwansibirwa ne bateekako ekinkumo ne bagamba nti obaddala gye mulaga atanze wano omukankanirira besimanyi nomukozi bulungi era okukakasanga nze Cornelius Nkajja muzzukulu wa Nankere wane kuterekere mu Busiro taata nange naye facilitator yange okulira ekinkumu mu bintu ebisinza otusanyusa bwe tutuusa Emmengo z'ensalosalo z'Obwakabaka bwa Buganda era ne batulaga essaza lya Ssebwana ery'omu Busiro ne batulaga omutala wa Kiso taata era bw'oba weetegereza bulungi laba disitulikiti y'e Wakiso taata laba amaka olaba kompawundi we tuli laba mega tenti laba taata abakukunava abalonda bahonale mu Kiwanda taata ezo z'ensalosalo z'Obwakabaka bwa Buganda era mukulu ebintu ebyaffe si byangu batuwaddeyo akakonge nga kalimu n'envumbo okukakasa nti ebintu bino biyise mu makubo matuufu akakonge kenkano taata birina enteekateeka ey'amaanyi n'ekiseera bwe kinaaba kituuse nga tulina bwe tutuuse oliwulira kabona wa Mukama ng'abuuza ewaffe emisa tebasoma nsome naye bayimba nnyimbe nakulagagamba aliwa agamba oyo nawe faza zuno tuuse njagala okumanya ebyo byoba bikuwa fazera bwenzigidde ogulaga ekanzu naye Besimani nawe olibisa nti musajja wa Katonda tolina sente olinga nze jangu tukole musajja wa Katonda sente olozijjawa jamu esinga obulimi olwokuba tukola bya nnono enkoko emu yokka yeweebwa omuko fe tetujja genda mu biri byabalala naye bali Abachina bakoze ebintu naye pampa z'enkoko zo z'abalema banezezaako n'ebandi zo z'abalema kakati naye oko Andrew sincerely speaking tukwebaza obadde ttaano waffe nnyo mu bintu bino newandibadde waliwo ono wamuyita engwa naye nga bwomanyi waliwo omutaasa kati etugenda okukola kiri kimu era nga kyansonga okubalabira wakwata ku Gloria ekyakulyange ngabona omukoli n'ebiringa ebyo kale kwata toyanza toyanzege tweopen chicken this one
is an open check. Importantly, you are well educated. You know what it means, right? So, if you see that day you the decision is yours. Whether you put figure 8 and the 28 zeros, good enough. The money is available in Standard Chartered Bank. No, that's right. Mukwase, ekintu eky'amaanyi nina okwasa mikono ebiri. Amaliriza okusayininga kati ebisigadde byonna bibyo. Mukama kwenyo mpisa. Era tetugenda kugenda mu birala ebyo byonna bw'onoomanya bw'oyawulizaako omukogundi febe tubikulekedde olubadde ng'ogende wa Kisodo ogenda ne Masaka mu Kimaanya. Mukama kwenyo mpisa. Ekisite. So I don't know this. I'm breaking on my nails. Oh, and I know what you witness. We provide you with see. No. Take a put you by. Take a go sweet medication. Be a she that. Don't be just somebody didn't make me. Stop to buy omugagga n'akijjamu nga bwe kirina okubeera era ng'agenda kutuuka ku mukono guli gwe tuyita obutalya mmere ku ngalo gye tumanyingako emmembekedde mu lubanda gye tuyita middle finger. Era abantu babadde batidde nga bagamba nti ogw'omwana gwe twaleese kasiru naye ono kagezi. Mugenda okuwulira ku ddoboozi lyemwe kumanye ku ddoboozi eritalya airtime lifaanana butya. Era mulyoke mumanye nti ffe bazzukulu bannankere tetulungiira bwerere naye n'eddoboozi libeera seeneekerevu. Ow'omukwano okuteekako empeta eno nga ke kabonero akalaga nti nkwagala era nkwekutte okugobako kawawa yenna ate nkukakasa kijja kukuba empeta n'ebyenda bikwetoka nze mbadde siwuliraga ku ddoboozi lya Cornelius nga bimubeerityo naye omwana omulenzi alisinga asinga katono. Kati twagala kusaba Gloria ogenda kuwanika understand why you're doing this. They all know. Come on. Cause we can't help but let show. Okyalaba okwanjula n'embaga.